Atenderezwa gromeswe o chitafetonda na mama na mgareka abango buangwa mubu angere babo ndi chitangara mba sindikiro chitangara ndi kwa gara mba sindikiro kwa gara ndi umu mba sindikiro umu ndi dembe mba sindikiro dembe mba gomba goche wagula hizala enkambwe gwa kasu gwa kuzikira mbala msiza kwa bachika na mwina abambuliza mbitibi ya mbenja uro tabaza chitafetonda na mama na mgareka wepo ni wajaja fembitibi ya mbenja unate kwa kade kano ketulimu ako kuchusuwa kwensi ya feo monda wepo ni ya wilu Katonda tudde munda mu nzalamusa Katonda tudde munda mu gwe nga Katonda etengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza nkusaba obisule muguruka oyongere n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu nga tulina okubeera nga tutandika omusomo gw'akadde kano nsaba tukole ekikoowa eky'abulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya oba ekizikiza mu kamwa ningize ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya ningize ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya ningize ekitangaala ekyeru fulumya obutamanya kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikola kyekya ddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano wafuula ow'eddembe otegere nti yegwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yegwe ekkubo yegwe mazima era yegwe bulamu weewaawo akadde kano njagadde okubeera nga nkola ku musomo ogw'emize egy'enjawulo baganda baffe oba gye tuzze tusanga mu bulamu bwaffe emize egy'enjawulo tuzze tutambula nagyo agambe nti oyinza okubeera nga oli mu bufumbo nga omwagalwawo ayina omuze ogw'okunywa n'agangayira obanga omwagalwawo ayina omuze ogwo katugambe ogw'obwenzi obanga omwagalwawo ayina omuze ogw'olugambo emize egy'enjawulo gye tuzze tulaba mu bulamu bwaffe ng'emize egimu gino gisobola okubeera nga girumya era nga katugambe ng'omuze gw'obulogo omuze ogwa okugeya emize ddala nga amazima ng'olina olutwe katugambe emize egiri mu kkowe egyo abaagalwa kino kigenda kubeera kizibu eri abasinga obungi naye nsaba mufumiitirize ku bigambo bye ngenda okubeera nga mbagamba omwagalwa wandiba ng'olina omwagalwawo nga atamiira n'agangayira naye wali ozzeekaawo n'olowooza nti mu mize egyo egikolebwa abaagalwabo be walonda oba b'oli nabo wandiba nga naawe wagikola osobole okubeera nga osasulira n'okuwuliriza engeri we kibeera waliyo kirowoozezaako waliyo kirowoozezaako nti oyinza okubeera nga mu bulamu obw'emabega wali osobola okubeera nga wali mutamiivu nga wakubanga bbaawo obanga wakubanga manya mukyalawo obanga wali mukazi nga okomawo n'okubba ekisu bbaawo n'okola ebintu byonna owekitegera mumanyi ebintu ebiri associated era n'omwenge oba mukitegera kino sigamba nti nno mpagira ebintu ebitudde mu kizikiza oba ebitatudde mu kwagala nedda naye abaagalwa tusaba tubeere bakkakkamu nga twaŋŋanga ebintu bino embeera yonna gy'obeera olaba eri omuntu owa wabweru yandiba nga mbeera ey'endabirwamu etudde mu nda ye yeetagisa okubeera ng'ewonyezebwa okisigira so ekisooka mu byonna katugambe nti oyina omwagalwawo ayina obuzibu ku obwo bwejatuddeko waggulu ekisooka mu byonna okubeera nga ovumirira n'okulaba nti okola eddagala lyonna ery'okulaba ng'omujja ku mwenge ng'omujja ku bwenzi ng'omuloga simanyi omuleke mukola nsala kkubo weebuuze ggwe kennyini
ti ebintu bino byendi okubeera nga mpitamu nandibanga nange nabikola ki nabituusa ku muntu oyo mu lifetime endala oba mu muntu ku muntu omulala kitegera ekisooka mu byonna solution esinga obukulu mu byonna kwe kubeera nga okkiriza embeera eyo nga bw'eri kkiriza ababeera bbaawo ng'akomawo nga atamidde akomawo ku mwenda kkiriza embeera eyo togirwanyisa neegikkirize ogambe nti obubeera bululume mbusoloviiza etya nsobole okubeera nga mbuuliriza mu kifo ky'okubulwanyisa ate weesanga nga obuyinjiwaza buyinjiwaza kkiriza embeera eyo ofumiitirize ku yo ogikkirize weebuuze kiki kyenjiga mu mbeera eno wembeera nga katugambe nti oyina omuntu ng'ayina akugeyaako buli kiseera akugeyaako naawe oyinza okubeera nga waliwo eyakugeyaako kitegera omwagalwa osobola okusalawo n'ogamba nti kale webabeera nga waliwo embeera gye ndimu obanga buli kiseera waliwo nga bantema nyinza okubeera nga nange waliwo gwe nabeera nga buli kiseera simujjanga ku mumwa mu lifetime eyeemabega bamukitegera so emize egy'enjawulo ebiseera ebisinga gijja eri obulamu bwaffe naye embeera okugisolovinga oyina kugikkiriza weebuuze kiki kyenjiga mu mbeera eno we libeera bbanja njizeemu ki paka wootuuka ku mutendera ogw'omwoyo wo omutukuvu oba omutima gwo we gugamba nti kati emisomo gye tulina okubeera nga tuyiga mu relationship eno giwedde kitegera naye buli woonaakirwanyisa era ojja kwesanga nga ogenda kuva kwomu odde ku mulala nga omusange nga tanywa mwenge era ddemu naye agunywe kubanga waliwo lessons ezirina okubeera nga ozitereeza ggwe ng'omuntu mu bulamu bwo oba mukitegera so addictions zino tulina okuzeegendereza kyekimu w'obeera nga ofunye ekintu ekikunyiiza oba ekikuleetera essanyu ekikuleetera ennaku kale kyembadde meaninga ekikuleetera ennaku omwagalwa toweebuzaabuza ng'ogenda kukola kyombo ogamba nkirwanyisa wekibeera kukaaba kaaba kubanga yengeri yokka egenda okubeera nga ekuyambako teweekweka mu spiritualism okubeera nga okola ki osapressinga emotions zo kubanga yo omubiri ogw'obwamukasa gujja zitereka paka w'osobola okubeera ng'oziwa siku discouraging kubeera ng'okola ekyombo nakyo kikole naye tulina okukkiriza embeera erimu okugiwuliriza nga weebeereze giwulirize kubanga buli woogiwuliriza yekuyamba okubeera ng'owonye bweryo kisigira kyenze mbagamba nti no okuwonya emizimu gyaffe egy'emabega tosobola kubeera nga ogiwonya nga togiwadde kitiibwa nakutegeera nti gyegiri buli woogamba nti no nze si emizimu egy'emabega teginkwatako omuzimu kati gwennyina kati gwenfaako giri ginaawonyezebwa gitya oba mukitegera so ekisinga obukulu dda mukadde akaakaakati embeera yonna ebeereza eri obulamu bwo neekunyigiriza n'olaba nga amazima oli ku kisenge era ng'ofula ennaku ku mutima gwo wekibeera kyetaagisa kaaba kiryoke kaaba otowolokoke omale okole ekyombo kino kijja kukuyamba nnyo okubeera ng'owona mukitegera so temwerabira nti tukyali mu mibiri emibiri nagyo girina conditions zaazo ze tulina okubeera nga turespectinga empuliya zonna ezibeera zizze nezikunyigiriza ziwulirize mukadde ako naye tozidduka ziwulirize kaaba osobole okubeera nga ozisiimuula ekyombo ate nakyo kikuyamba okubeera nga kikola ki kyenajanayizinga emibiri gyo kitegera so solution esinga mu byonna manya nti n'ebintu ebisinga obungi ebigenda maaso mu bulamu bwaffe bibeera endabirwamu ey'ebyo naffe bye tukoze
katuwe ekizampo fenna tukaba nti nno abasawo abakinnansi bakoze omulimu mwingi nnyo okubeera nga bakyaya ensonga z'abajjajjaffe nga bakola ensobi mu nsonga z'abajjajjaffe nga bawabya n'okubeera nga basomesa ebyo ebitagwanidde n'okukozesa ebintu eby'emabega naye fumiitiriza ogambe nti oba nange naliko mu lifetime ey'emabega nga nange nali wakinnansi n'enkola ekintu kye kimu eri abalala nange nsobole okubeera nga mpuliriza obulumi bwe nayitamu oba okitegera so kubanga endabirwamu yaffe ey'omunda ye projecting ebyo ebiri wabweru so buli we mulaba abantu bwe batyo oba ebintu bwe bityo nga buli kiseera otomera ensonga bwe zityo ebiseera ebisinga kibeera nga kiva mu kama wo oba mu lulume bwe bwe wakola naye ku lw'obusungu obungi osalirawo mu butamanya n'ogamba nti abasawo bonna naye nga naawe kennyini wayina abalala be walumya mu lifetime ey'emabega otegeera kino kikuyamba okubeera nga ofuna embeera egamba nti kansonyiwe kubanga nange nnyinza okubeera nga ntambulidde oba nga nkozeseddwa oba nga ntomeseddwa mu ngeri eno kubanga waliwo nange eyantomeza oyinza okubeera nga buli kiseera ofuna abafere nga bakufeera ne bakufeera ab'okusimu ne bakufeera ab'okompyuta ne bakufeera ab'omu kitundu ne bakufeera nga ggwe buli kiseera ogamba nti oferebwa naye nga tomanyi nti mu bulamu obw'emabega naawe wali omufere ng'ofeera abantu ab'enjawulo kati bali kukufera osasulira amabanja ag'obufere bwe wakola mu bulamu obw'emabega kitegera ky'ova olaba nti nno emize okubeera nga giwonyezebwa kyetaagisa okubeera nga gitegeerebwa tegeera omwagalwa wo tegeera ow'enganda zo tegeera mukwano gwo nti ali bw'ati ne bw'ati weebuuze ndabirwamu ki etudde mu nda yange mu mizimu gyange egy'emabega erabisibwa mu ye mukkirize nga bw'ali omukkiriza nga bw'owaali weebuuze biki by'oyiga mu ye weribeera bbanja nga lyosasulira waabeera nga kukoze ekintu ekikyamu oba akomyewo ku mwenda situkagenda omuggulire madda mu mutima toyomba oleme kugamba nti simanyi oguza otya omuntu ku ssaawa mwenda ogabeera ki okutambula emwenda simanyi mbikooye naawe oyinza okubeera nga wayingiranga mu mwenda we wali e Japan kati oli Buganda naawe oyinza okubeera nga wayingiranga matulutulu nga okyali China kati oli Buganda oli mwankole bino byonna w'obifumiitiriza kikuyamba okubeera nga ofuna ekifaananyi ekinene ku biki ebigenda mu maaso mu lugendo lwaffe mukitegeera baaluganda so tubeere bakkakkamu tutegeere emize gyonna ogirwanyisa tuyina okubeera nga tugikola ki tukkiriza ekyo ekiriwo bwandibanga bwenzi nga bbaawo ng'ayenda nga n'ekidomola akikola ki akibikkula nga n'omukazi wo akikola naye ate nga muli munda owulira gwe gw'oyagala lwaki nti naawe oyinza okubeera nga mulamu obw'emabega naawe wakikolanga nga wali mwenzi ku ngwe kikkirize lessoni weenaamala okubeera nga eyigibwa then atudde mu mutima gw'ajja kukugamba nti kati kwe kaseera sobole okubeera nga tuva mu relationship eno sino si gamba kujajjatta negativity oba ebintu ebitali birungi mu bulamu bwaffe naye ne we tunadduka ebyo era tugenda bisangayo yonna gye tubeera tuddukidde kubanga obeera nga adduka ekisiikirizo ekyo ogenda kukoma wa okitegera so kibeera kirungi n'osooka n'ogumiikiriza n'oyita lessoni eyo n'ogamba nti we kibeera kusasulira nsasulidde omutima we gugamba nti kano ke kaseera ove wano otambula odde ku lugendo olulala then n'otambula kitegera kino kijja tuyambako nnyo obutalamulira mu mutwe obutalamulira mu kitambo kyaffe manyi nti ekitambo era kijja kukugamba nti omulongo byayogera bibye oba alabye nedda nange nnyina okusoomoozebwa okw'enjawulo mwalaba akazito kenna ke mbaddeko emabega awo kitegera naye nalina okubeera nga nzira mangu mu mutima ne mbagamba nti abaagalwa
ne wankubadde waliwo ebibaddewo babyaddewo naye waliwo ate n'ebirungi ebiri mu kintu ekyo tuleme kubeera nga tutunuulira negativity yokka naye ne positivity gye tuba tuzimba ate tusenvule tugambe nti ekyo tukiyize tukonze tutya okulaba nga tetukiddamu kitegera so buli kintu kyonna kijjawo ku lw'ensonga buli kintu kyonna kijjawo ku lw'embeera etuyamba okusobola okubeera nga tuyiga so mu mbeera yonna emize gyonna olina kugikkiriza kkiriza emize gya mwagalwa wo kkiriza emize gy'ebenganda zo kkiriza emize gya neighbor wo osobole okubeera ng'owonya amabwa n'okusasulira ebyo ebitudde mu ndaayo ate bijja kuyambako okubeera nga ofuna omutima ogusaba ekisonyiwo ate naawe n'osonyiwa ate n'otalamulira mu ndabayo ey'ekirya mmere kubanga waliwo ebintu bingi nnyo bye tuwanga mu lugendo lwaffe naye we tutuuka wano ahe ne bitukosa nnyo ne tugamba nti abantu babi nnyo naye ate nga yeffe twabiprogramminga kubanga naffe twabikola ng'oluusi tusasulira mbeera ezo ze twatuusa eri abalala batenderezebwa agulumizibwe ekitaffe ttonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo katonda atudde munda mu nze alamusa katonda atudde munda mugwe akume.